Honorable Kyagulanyi, waliwo abantu abalina endowooza nti lwaki Kyagulanyi tasoose kuyirayo mu Paalamenti ekisanda kino n'anywezaamu n'awaaka omukisa ababayirewo okutuusa ekigendererwa mu maiso, okirowoozaako ki ekyo? Nze sajja wano okubeera mu Paalamenti, ky'ovulabira tondabawo nnyo. Nze siri politician muganda wange, nze najja kujjako Museveni. Otoba nyo nayo ojja kukikuba, ojja kukikola kakasa bajja kwewuunya, nandi kiba kirooto. Kyemba kugamba nti it is the final channel B in the no. Olunaku olwayo tufunye omukisa ogwogerako n'omukulu president wa NUP principal ghetto president, that is Bobi Wine. Bobi Wine, tusaba otunnyonnyole kuba tukakasiza ddala nti okusinziira ku diplomate twalabye jjo embalala okutiisatiisa abantu aba venue okubeera nga buli venue gye mutuukako bagamba eri booked out, twabadde tweraliikirira ogenda kikola otya okuva emagere okutuuka embalala, era kubanga nga tutebeeza nti olinawe oyinza kusula mu kibuga Mbarara oba obadde ogenda sula mu motoka. Tunnyonnyole okutiisatiisa kuno kwakuyisizza kutya era wasuza otya? Embeera eyo bunkenke yatandika dda okubira ddala ku nomination, ebadde embeera ya bunkenke etubadde nga twesiza Katonda n'emikisa egiva mu bantu. Eno twaza ejjo ne twafunye omukisa ne tukulako eno waka erubaale w'obugende baffe, era ffe tukiwa nti kikulu nnyo okuva ewaka nga tufunye omukisa gw'abazadde. Kati engeri gye tumanyi tufunye omukisa gw'abazadde baffe, tugendagenda tukole ekyo Katonda ky'ayagala tukole, tukole ekyo Bannayuganda kye baagala tukole. Essaawa eno obunkenke bungi nnyo ku kisaawe, geeti bagiggadde, badiployinze nnyo, bagambye ekisaawe kiyingiramu abantu 7. Naye tutunula okusinziira ku bifaananyi bye tulaba okuva Mbarara, kiragira ddala nti nno abantu baze mu bungi bakulindiridde, naye era nga n'okutiisibwatiisibwa oba ne poliisi okukwatisa amateeka okulaba nti mu kisaawe muyingiramu abantu 7. Oyinza kyogerako ki era ggwe okiraba otya? Tewali nsonga lwaki walina okubeerawo obunkenke. Obunkenke poliisi ebuleetawo si bantu. Tuli mu kiseera kya kulonda, olwaleero tugenda kutongoza manifesto yaffe. Tetusuubira fujjo lyonna, tetusuubira muntu yenna akola kikyamu. Just poliisi ng'era bulijjo bwebadde nga yekozesebwa okumenya amateeka n'okutulugunya abantu, twagala okutwala omukisa guno okusaba poliisi n'amagye n'ebitongole byonna ebikumaddembe bawe amateeka ekitiibwa ne Bannayuganda babawe ekitiibwa. Naffe ng'abakulembeze batukirize tutuuse obubaka bwaffe eri abantu, kubanga amateeka kino gatukirize kikola. Okusinziira ku mawulire ge twakafuna, poliisi egamba omuntu yenna okuyingira ekisaawe alina okubeera ne invitation card, alina okuba ng'ali ku lisiti okumakinga sure nti muyingiza abantu 7, ebintu bye mwategese jjo byatwaliddwa, kaka tulabayo tenti 3. Simanyi ogenda kikola otya era manifesto eneesomebwa olwaleero oba enkungaana zonna baagala zisibira ku kitebe e Kampala, kubanga ebina bisinga bibadde bigambanga nnyo mbuno gavumenti tebikkiriza kwetaaya kwegamba ofiisi tebazigulawo mu byalo, olugira ne babagamba temuli ku kyalo, mwesibye mu kibuga Kampala. Naye ate nga olaba buli kkubo lye bakwata okugezaako okugenda mu byalo balina emisanvu oba engeri emu gye balemesebwamu. Kati NUP nayo yayingidde ebyo byobufuzi, era ndowooza kiri mu ntegeka yaayo okubeera nga spreading nationwide. Naye kati okusinziira nga olaba ebintu, gw'obiraba otya president? Poliisi egenze ekyusakyusa enteekateeka zaffe. Twasooka ne tubategeeza nti tugenda kugula ofiisi yaffe mu Mbarara, tukole tutongoze ne manifesto ekakyeka, naye bagenze babikyusa. Olwaleero tutegeezebwa nti tetukkirizibwa kugula ofiisi yaffe mu Mbarara, yate n'ekifo kye twabadde tweteese okutongoza manifesto nakyo bakitugobyemu ne batwale ewalala ekakyeka. Ffe nno kye tugenda okukola okumakinga sure tutongoza manifesto yaffe, oba tugitongozza wa oba tugitongozza tutya, naye tubakakasa tubanga meseji yaffe etuuse mu Bannayuganda. Akeeka kasimu akatono ke tubadde tuwogeramuko ne ghetto president ne principal ne president NUP ne presidential candidate that is Bobi Wine oba Robert Kyagulanyi Ssentamu okuva mu People Power. Kati ngenda kuteerayo wano obutambi obumu ng'olugendo we lubadde, kuba essaawa eno bali Kakyeka Stadium
bana atirwa okusoma manifesto Bobi Wine chenyinzo kugamba anti atuse mu kisaawe wadenga okuzuganya kuchali kunji enkuba etonye mukao neberange kakanya kumbera na abasirikali ne bagiremeramu ngera wobiraba mu background nga wobiraba abantu banji baze ne baganibwa okuyingira kisaawe police etuse no kugamba anti abantu bogenda okusomera mu manifesto oyino okuba walisti kati neneunya enebera campaign oba kuba oba boyagala okuwulira manifesto yo ebirungi byogendo bakolera kuba n'okusoma manifesto is a form of campaigning ate ng'olina kumanya mannya gaabwe kati awo lwaki oba tobawakubidde simu n'obabuulira polisi eyina nayo amateeka engeri gyegataputamu mu butuufu nga yeyentaputa yennyini ya 2020 kyekyo kakuteri akatambi kano ogenda kuba olaba ki ekibaddewo nga Bobi Wine agenda okusoma manifesto kyenyinza okugamba nti nupa akakofiira eringa egenda ekavaako ngekati ennaku zino abaana besimulira ddala yunifoomu ziri ezalagirwa red and white yunifoomu eyo etera kuba yasomero eriberako CU essomero eritera okubaako abasomanga musomedde muzi CU CU kigwayo kyakyo of Uganda naye neewuunya oli ng'abuuza wasomera wa muzi CU oba muzi senti agaba katoliki gonna gaabanga zi senti nga ziri zi CU then ndowooza kyekyo kankutere obuntu ogira olabako mpola newabeerawo n'omuzeeyi ono ajja kuba ennyimba eza Bobi Wine ez'enjawulo naye simanyi lwaki pulezidenti Bobi Wine pulezidenti wa NUP tamuwa studio na recordinga ennyimba zino kuba obuyimba bw'omuzeeyi ono simanyi obaga bamaanyi gaki naye bunyuma mu ngeri enjawulo kankakuwe nawe olabeko kayimba kuno okusiima kw'amaanyi mukama kwakoledde eggwanga ha Uganda wetuuse erabuse tetwerabirwangako weewaawo mukasanjiyizza ennyimba mukatwa kaninga eŋŋumi gwawulira ogenda oteeda legonyumizaako ng'asanyusa Moses Kibalamankonge yayiye ekibiina kino nuubu n'akiteekawo ng'akakasa nti mudda kirifuga ku nsi eno essaawa yakyo kateetuuse yalengera ebijja mu maaso yakikwasa omwana ebooko akiddukanya ate ow'amaanyi tumwagiri yafuga ensi eno Bobi Wine ensajja agifuga obuwagizi abulina akkiriza abulina akkiriza tumuwe obululu fenna tumuwe obululu twebereremu tumuwe obululu Bobi Wine azze tumuwe obululu Bobi Wine yeye tumuwe obululu mwana gw'okoonya embuutu nange eno kagira bibya nubwe zeetaasa ensi eno basooka kiyita kisinde nga nubwe erimu lyensirize kati neye gulede sigula omuvulo ogumaze emyaka emyaka 16 nga kibala madduka ye nuupu naye katonda ateerabira nsi eno kati adda tutemedde empeza obulidde ssente omulungi taba omuŋŋaanyi awakula ennume weewaawo gwenoonyereza nnyo daddufuna abasajja balidde ssente omulungi taba omuŋŋaanyi awakula ennume weewaawo noonyereza nnyo daddufuna ffenna tubeere mumanvuuli ffenna tubeere mu manvuuli Bobi Wine tumuwe obululu Bobi Wine tumuwe obululu tumuwe obululu Bobi Wine tumuwe obululu tumuwe obululu fenna tumuwe obululu twebereremu tumuwe obululu Bobi Wine azze tumuwe obululu mbalala jinja tumuwe obululu mbale neguru tumuwe obululu wayimba palisa tumuwe obululu abaganja tumuwe obululu mumambuka tumuwe obululu maserengeta tumuwe obululu ebukiikaddyo tumuwe obululu neno ku kkono tumuwe obululu tumuwe obululu tumuwe obululu tumuwe obululu Bobi Wine azze tumuwe obululu mwana gw'okoonya ekyuma nange eno kangira bibya nubwe zeetaasa ensi eno basooka kiyita kisinde nga nubwe erimu lyensirise kati neye gulede sigula omuvulo ogumaze emyaka 16 nga kibala maddukanya nubu katonda ateerabira nsi eno kati azze atutemedde empenda tumuwe tumuwe obululu tumuwe obululu tumuwe obululu Bobi Wine azze tumuwe obululu tumuwe obululu abakyala tumuwe obululu abavubuka tumuwe obululu abanyomu bamuwe obululu tumuwe obululu ewabitembe tumuwe obululu abuwambo tumuwe obululu abegombe tumuwe obululu noyo mayiga tumuwe obululu noyo mayira tumuwe obululu babange tumuwe obululu twebereremu tumuwe obululu kakati ngenda tumuwe obululu Bobi Wine azze tumuwe obululu twebereremu tumuwe obululu
bululu. Tino kumuwa. Tumuwa bululu. Aha, wali wakatambi kano wali wakansindi kide. Nga Bobi Wine nyonyola. Agamba yete yaja kumparlamenti kuliramu ngabamu. Wali wabaze mparlamenti ngomumbagendo kulira no kufira. Nga cho, bachi kwata tenda nga mulimu. Okola mulimu chinchiki lida bantu. Bobi Wine agamba yaja kujako President Museveni. Mungeri yo na esoboka. Katindo ozaka mkue yeyo gerere. Honorable Kyagulanyi, waliwo abantu abalina endowooza nti lwaki Kyagulanyi tasoose kuyirayo mu Paalamenti ekisanda kino n'anywezaamu n'awaako omukisa ababayirewo okutuusa ekigendererwa mu maiso, okirowoozaako ki ekyo? Nzisajja wano okubeera mu Paalamenti, ky'ovulabira tundabawo nnyo. Nze siri politician muganda wange, nze najja kujjako Museveni. Sija suka wano unaku urualero wabulanja kuja maybe nkuongero kutangaza mumu manifesto ya Bobi Wine biana abatu gulide katujida tudayo kuground tunonye chidala echigena maso ekacheka stadium. It is the final channel and ziramo kujukiza anti Happy Faces Give a Smile project ejagendera dala maso, of course nga tukolagana na NGO jibaita Kawechipa. Kawechipa yo NGO eyamba kubantu mungeri emu obendala kati nafe tugendo kuteka Happy Faces Give a Smile project tukolele wamu tulabenga tugguse kintu nagambe no Happy Faces Give a Smile project egenda kubera give back okusinzira ku final channel give back Christmas give back eri abawagizi n'abantu mwenna okubebaza okutuyamba okuwagira final channel katuli mitwalo mwenda mwenkumi nya esanyu lingi nnyo tubuzaayo kakaga era nenkusaba nti yongero sharing yongero gamba abantu subscribing ku final channel tulabenga dala tugenda maso tufuna awadi ye era tuongera okukola ebinene buli December tujja kuba tukola give back eyo. So twasoose n'abantu batono naye tujja kuongera n'oku expandinga okulaba nga tusobola n'okukola emirundi ebiri mu mwaka. It is the final channel, be in the know. I'm out for now. You were granted the victory. Chola bange chigoto can come to reality. Castone melako, you were granted the victory. Nakera kumachane dandi kakapira. Nakachanga nyera mugolo nevasoma. Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani. Nelson Nyango. Ono mwana yali mugeto. Nakubaka goma paka weka kwata yo. Omuwanda kati yali mparlamenti atesa mbuza nyoyo. Bobi Kyagulanyi ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira pedha idawo ye ya Rwanda wo South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda kadala wano muchibuga kesi si eba ilibya na yero echiriba ya kwa seri ne supermarket yolizi kola chola wange chinoto can come to reality omwonge zita kusunza kayanzi ko Chola bange chiloto can come to reality. Bajana kuido mularu. Castone melako. Naele melako. Oja wangula. Gomana somango tambu zebigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungudo kwe natambu lirambita konevu. Gasasula peni chovola banda wangula. Mu Uganda te mwali mu midali akiba yanduka ya tisa na wazungu yakula we kubelireta kune midali kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula ida mindada oyo ya chikuba waliwe vya musoba kebi muya vikola enyonji ya zibusa satellite ya zima business ya zibiza banansi katifetu kola dokita mafyurukuya oyo ye hero ya rwanyi sebola te yatiri za bandube wachidyo kufira kudyute wasadja wakadonda teye kalaka Kanaka imba kako singo madhato vana habana Bajaja mwebale kulera wazukuru Abasomesa mwebale kusomesa kwanga Abafuza abateri antamane bateseza abatu vye babatuma Banadini abatu liowe mioyo Mwemutu yambo tukilize viroto vino Anti Chula wange chimoto can come to reality Olimu wanguzi Kastole melako You were granted the victory. Chisoboka. Chola bange chiloto can come to reality. Oluna kumoja chikuwa. Kastole melako. You were granted the victory. Anti, muganda wange vamusiba kapapula.
olumu kafuna na yoku singa kakuba koze samanyi vamu vya chansi sende bakola nkole life kuyiriba nzenda bidena kumubwapo kamingi olinyaku stage na yete basasula na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day nja kungula kana kayimba kakogwa toba ne dunia okola baka yelo olumu basudia nemela kongo kunganya koini luliboro no signinga cheke mama yanjigiri zokola jenja yambo bukumi inkiriza no wenkanya bwemi kata kata matwe sine ngonde la kati nemete kumaiki nsome sankutabira chula wange chilo token come to reality matu itaba yaye kastole melako yoku yimba temulisende nsebe kulemye chula wange chilo token come to reality nemono katufuga kastole melako matu itaku mikolo jawe wamala netuchikuba.